Kitalo nnyo, kitalo ddala omuwendo gw'abantu 10 gwe kukakasiddwa okubanga gwafiiridde mu kabenje akaguddewo akawungezi kajjo wali mu district ye Bugiri ku Kibimbi e bridge. Era nga buli omu w'oli nja kusaba ononye ku bantu bwe bakakasa nti bali okay. Video eno nja kusaba ogimpere like esobole okugenda ku viral tukakuwayo yenna gwe kikwatako. Olunaku olw'eggulo akabenje akaguddewo ku Ebya bridge wakati wa lugudo wakati wa Igang Netololo mu district ye Bugiri ke kafiiriddemu abantu 10 ng'omunana ku bo bebasaabaza ababadde mu taxi ababiri kwabaddeko driver wa taxi ne driver wa trailer. Akabenje kano kabaddemu emmotoka ezisoba mu ezitemera mu mukaaga ng'era muno mwe mwabadde KBJ156C/ZD2561 Mercedes-Benz Actros KDY256G/ZD4391 Mercedes-Benz AXA. Mwe mwabadde KDH470 Toyota Land Cruiser ne UAX597N Toyota Hiace UAW963M Toyota wamu ne KE254C/ZA5971 tank. Okusinziira kwa lipota ya polisi kiraga nti akabenje kano kavudde ku taxi namba UAW963M eyabadde egezaako kuyisa emmotoka endala era nga kigambibwa omugoba wa taxi ne yabadde avuga mu ngeri ey'obutabulagajjavu. Emmotoka ezisigadde 5 zo zaabadde zidda ku luguudo lwe lumu era nga abalala abafunye obuvune mu kabenje kano badusiddwa mu ddwaliro era nga bakyapokya n'ebiwundu. Kitalo nnyo, kitalo ddala, twagala okuba nga tugumya famire z'abagenzi abo era nga tusaba Mukama emyoyo gyabwe agiramu ekisa. Ate nga Katikiro afudde olunaku olwaleero n'alabula buli muntu abeera nga bakozesa omutimbagano okuvvoola Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi n'okunafuya Obuganda kosa n'abo abavuula Spice Diana okumwogerera ebiwanvu n'ebimpi. Bino nno abyogeredde wali mu lukiiko olubaddeyo olunaku olwaleero bwe babadde balonchinga amazaalibwa ga Bade balonchinga emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi akagenda okubeerayo ng'ennaku z'omwezi 7. Olunaku olwaleero abatako okuva mu bika ebyenjawulo, abakungu okuva e Mmengo n'ebitundu bya Buganda ebyenjawulo kwosa ne bannabitone omubadde Spice Diana bavuddeyo okubanga bettanira enteekateeka z'emisinde gya Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi nga gino gikulembeddwamu omukulu ow'ekitiibwa Katikiro era ng'omulundi guno omulamwa gwakulwanyisa gwakulanyisa ensaasaana y'akawuka ka Mukenenya mu baana ab'obuwala. Abakungu omubadde Erias Lukwago, Spice Diana bavuddeyo okubanga bagula emijoozi kwosa n'okubanga basapootinga enteekateeka z'obwakabaka. N'osanga oli ng'alumba Spice Diana n'akola akatambi n'avuma nga ninaanye, ekyo tekijja kusoboka. N'olwekyo bwe tutavaayo bwe tutyo, abaana bali tugenda bakuza kutya? Abakimanyi nti okuvuma kya jjenjero, okwevuma nga bw'olabye ng'ate batuyigiriza okuwa ekitiibwa abantu abakulu. Nini gwe ne bakulaba ssebo ogenda otambula oniigiina ng'ovuma saawa 10 oli n'akula n'akatambi ng'avuma ne mwongera nayo. Muli muno ssebo abateerako n'amateeka sheyalinga asheyalinga ebivumo nasheyalinga tambuza vidiyo tambuza ey'okuvuma mu Buganda nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Namulondo nga tuvumba bwe tutyo nga kimba njogera Luganda ng'otambuza vidiyo tambuza vidiyo sheyalinga osheyalinga ky'okuvuma ewaffe ebyo twabigobye vuma n'ekyalo ng'okisiibula ogererako n'ebbaluwa nti basaba ebbaluwa y'erusi nti oyo tumugobye ku kyalo bufumi katulabe ekyalo ekinakusinza ibuneri tunyiigeko tutandika okuvvoola abakulembeze mu omuntu tokkaanya naye okuvuma siri eddagala okuvuma siki siri eddagala tulina kusiwuka mpisa kutuuka ku ssente ape ku kyalo gwasazeewo
Vuma echaro chisibule. Nonye wararaba masenza wati. Matuga abantu ukirize. Jemize jigenda jikura chi. Jigenda jikura. Noru echo. Ensongeyo. Matu mbanyeti na petujiga. Kusura genda kukura ama kurembeze. Kukura ama kukura ama kuru. Ama kuna kukane kusa. Eriteka kusama sanja Kabaka. Erane tusigaranga kwa tuchakubuza. Ende vandari. Okumanyira tekukutuza sanafu.